Chechisoka tebalaga bajja kubako chebali cause for us we twalinga tuchali ba dancer bintu ebiti twasolanga kubifuna naye abana baba solo kwenyigira bintu ebiti kiba kya kabi nyo kitegeza tulina omulembo ogujogwa kabi. Okay, sibula hoku batulaba ya kale kya kabi nyo chemukola mwena batulaba large upon yourselves. I'm Jemy M. Boom. Thank you.